Ekitufu ku mbeera ya Patricia owa City Alosi abasinga made mu kyebuuza okusinziira ku mawulire agezaako okubanga gasaasanya ku mugitu nga muno mwe muli n'abamu abagenze maaso n'okubanga Bamubika nga bagamba nti yafudde. Ekitufu kye kino. Ekitufu mwana muwala Patricia wa City Alosi tannafa akyali mulamu mukama akyamukuumye naye nga embeera gy'alimu right now ne procedure z'alimu kambe nga zikutegeeza ate era obeere nga ozitegeera. Mwana muwala Patricia City Alosi ngono omu ku aba bawala oba abazinyi ba ghetto kids bye twandiise triplets ghetto kids ng'era amanyi gagaddali n'abakooza Patricia. Essaawa zino yaweweddwa ekitanda mu ddwaliro ly'e Nakasero olw'embeera ye omumiro ayinamu obuzibu mu mumiro naddala waabanga ayina kyamira oba oliawo waabanga ali mu kussa. Okusinziira ku maneja waabwe omwami Dawuda Kavuma agamba nti Patricia yagenze maaso n'okubanga afuna obuzibu buno okuveddayo ku lunaku olwokusatu olwa wiiki eno enyini nyingi tulimu. Na bwatyo nagezaako okubanga akubira owa booda we abamu kwa muvuga olw'ensonga yabadde tali kumpi na Patricia n'amugamba amutwale mu ddwaliro lya Mawokono Hospital okugenda maaso n'okubanga ateera bamukebera. Wano begenze maaso bamutaddeko ekyuma ekiwanirira omukka oba ekyuma kye twandise mu bumbi ekya oxygen okugezaako okubanga atebenkera mu ngeri gya ssaamu bwatyo n'agenda maaso ateera n'atereera okusinziira ku ngeri gye babadde bamuwakeeya abasawo era nga bagenze maaso ne bamutwala mu Nsambya Hospital. Amuddwaliro ly'e Nsambya bamukozeeko examination omubiri gwonna gwonna ne bagwekebejja era nga bwe kito gwazuuse nga ekitufu ebitundu byonna byonna ebisinga byabadde 100% nga bikola bulungi nnyo nnyo nnyini ddala. Newankubadde Patricia yagenze maaso n'alemerako ng'alaga nti ekitufu akyalinamuko okulumizibwa oba ina kyawulira mu mumiro gwe guno bwatyo nga kigenzaako okubanga kimutuga mu ngeri etali nnungi ng'era omulwadde w'abeera bwatyo n'agezaako okubanga yagenze maaso n'abanga abalaga nti waliwoko embeera gyawulira etali nnungi nateera mu mumiro gwe. Bwe batyo bagenze maaso ne bamurifaringa ne bamutwala mu ddwaliro ly'e Nakasero okwongera nateera okubanga bamujjanjaba n'okumukebera okusukkuluma mukaawo. Katwongere okusabira omukyalo ono oba omuwala ono Patricia bambi atubye n'obulamu kuba n'emyaka musanvu egiyiseeko emabega nga tannaba kutuuka wano waali nga bakyali n'oluyimba luli lwa City Alosi bambi yafuna akabenje kaali kamanyonyini ddala mu kitundu ky'emakindi gye baali bawangaalira era nga akabenje kano bamuwa ekitanda mu ddwaliro lya Case Clinic n'amala ebbanga eryaweraweerako kamiti ebinuubuli bingi ku liiso eriiso ne lizimba era ne kamiti okubanga tali mu mbeera nnungi bwatyo azze astogolinga n'obulamu bwe era okubanga ali bwatyo naye katwongere okubanga tusaba Mukama Katonda aberenga amususa atebenkere abere bulamu obulungi. Yembeera bwetyo bweri newankubadde nga abasawo bagenze maaso ne bagamba nti Patricia ajja kwetaaga ndowooza before okugenda maaso mu procedure yaabwe ey'okubanga bagezaako mukebera omumiro ajja kwetaaga okumala like okusooka okusiiba for 10 hours oba oluvannyuma lw'essaawa 10 nga talina kyalidde bagende maaso n'okubanga bamukebera bulungi ebimiro egyo. Katumusabire nateera atereere kuba twagala bulamu bwe nga bulamu bulungi.